Naye ne bivulugwa, bavuluga buvuluga buvuluzi. Ebudde eno ne mugamba NRM. Okwogera bino Profesa Gilbert Balibaseka Bukenya abadde mu ggombolola y'e Namayumba ku kyalo Jembe gy'agenze okunoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu akanaamuza mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Eno abantu ababeera okumpi n'ekibira ky'e Nonve gye bamuloopedde abaagobwa ku ttaka ly'ekibira abaagala okwezza ebibanja byabwe. Ssebo, abasajja baava gye baava batutigomya, tusula kutebuke ekyo ssebo okimanyiko mu bwi. Baakyusa ne baddawo ne bakomawo abantu abo era baagala bagoba ku ttaka. Bukenya mu kubaanukula abagumizza nga bwe watali agenda kubatwalako bibanja byabwe olw'etteeka ly'ettaka eririwo era n'abasaba okulonda Pulezidenti Museveni kuba yekka y'alina obusobozi obugonjoola ensonga zaabwe. Ogwalina buki busobozi siddaawo ezimanyi engalo ye engalo ye ndowooza alwala. Siyinza butajja bagamba tebababuzaabuza ono yajja okusobola okusenga. Bukenya akyamudde abalonzi bw'asituse n'atandika okukubira abazinyi eŋŋoma naye kennyini okutyatyabula amazina. Bo ab'ekiwanga mu Mukono balaze avuganya Betty Nambooze Bakireke era nga yakutte kaadi ya NRM mu kifo ky'omubaka omukyalo wa munisipaali y'e Mukono Fatuma Ndisa ab'obuwagizi bw'abadde atalaaga omuluka guno ng'anoonya obululu. Akubye olukuŋŋaana gaggadde mu katawuni k'ekiwanga gy'azaalibwa ng'eno akwasiddwa effumu n'engabo ne bamukuttira okubeera omuvumu mu lutabaalo olumutuusa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Nti oli mutabaazi ate okuuma bye bakuwadde. Twagala omubaka agenda okukonkona embuga anyigirize gavumenti kubanga ajja kubakkiriziganya n'oyo nannyini ssente. Bo abeesimbyewo mu bifo eby'enjawulo ekyankwanzi ku kaadi ya NRM n'abo abazze ku bwannamunigina batongoza kaweefube ow'okunoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu. Muzeeyi Ssaalongo Ali Luwangula nga yakiikiridde Alhaj Abdu Nadduli akubiriza bannakibiina okukomya okulumangana banoonyeze muzeeyi akalulu mu bujjuvu. Tugenda kufiirwa ebintu bingi olw'entalo, tunonye akalulu ka pulezidenti. Abalala okuli ne Paulo Bukenya boogedde ku mivuyo egyaliwo mu kamyufu k'ekibiina. Bano abantu abeenoonyeza ebyabwe okwekkusa bokka be batabangudde NRM.